Muka wefua woku kendeza kumujizo guwa basibe ya bali mmakomera, baplida na abalamu za basuwa mmakomi atano. Baba angudwa kunkola ya plea bargaining ngobaji ite nkola, eyo kukanya. Nga wane ya kolo msanga kilize nsobi ye. Era na wewe chivu nedeze che. Whoever is ready to admit the offense voluntarily and genuinely would be treated differently from one who insists on a full trial. Ensinkane nebadde Kabira Country Club ngakulira abalamuzi Okamba mwine. Bwasinzi dinategeza nga makomera manje bwe galimu omujizo nga bamuku basibe bandyagadde okukkiriza emisango basobole okuweereza ekibonerezo kyabwe. We have a situation in this country where a person who wants to plead guilty right from the LC1 chairman's place to the police station to court will have to wait for 5 years before he or she accesses the judge that says, I committed the offense. Very absurd situation. Kino kye kimuviiriddeko okusaba abalamuzi ne bapuliida okwettanira enkola eno basobole okukendeeza ku mujizo guno. Omuwandiisi wa kkooti omukulu Paul Gadenya ategeeza nga gavumenti bw'etalina ssente zimala kuwuliriza misango ng'enkola eno egenda kubayambako nnyo kuba tetwala ssente nnyingi nnyo. Okusasula lawyers aba on the state brief kati bwe tukozesa plea bargaining tukozesa ssente ntono. Omusango gwa bulijjo gukostinga at least 1.2 million naye bwe gugenda mu plea bargaining mitwalo 10 mitwalo 15. Onera ayongeddeko nti enkola eno tetwala budde bungi ng'omulamuzi asobola okukola ku misango 20 mu lunaku lumu ekitali ku nkola ndala yonna. N'ekirala emisango gitambula ku sipiidi nnyo. N'abalamuzi mu lunaku lumu asobola okukola emisango 20 and yet bwe tugenda mu normal session kitwalira omulamuzi myezi 2 okukola emisango 6. Ono era ategeezezza nti mu nkola eno omuntu eyazza omusango aweebwa omukisa okwetaba mu kusalawo kw'ekibonerezo kye era ng'omulamuzi ne bapuliida babuuza ku bantu mu bitundu ekibonerezo eky'okumuwa. So the views of the community, the views of the victim, the views of the prosecutor and the views of the accused person are taken into consideration in arriving at what might be an appropriate sentence. Peace Navuga, Nisham Shad Naloja Ibakusaki Degulire Dino, Kurabukede TV.